Yes, Fadio Ginus in Bani Saka Dikan, Massivia Mutiamani Mutiangana, who saw subscribing at when you can a caddy, but when they cover Mugang in the UK, now Mugang in the America comments in Zaba. He ever sends the Belgium, but to me the co, Namasoke, Jennifer Muganga, Idia Belgium, to me the co Namasoke, but the Fanga of following a Fadio Ginus, Fadi TVG. Zonamuzi following the Jakwanga Mugisa, Wanga updates in Tekayo. Lunako abagala kubanga mukipingi wanga muri update mayangala kumanya ibyo bitambatambula mu Uganda muno following bajita Fadio Ginus mbagala nyamwe na nda kusabu subscribing ato nyingine kade munange Mina the Queen onakole gura muri kana soko banga kutagata mbe onakole gulu timunange bano baya bukanye wali omusajja ayingira mu relationship yawe nga bakamale batino kubanga bakola omukolo gwabwe musajja yeyo UK aliyo UK musajja nabagaye musajja ina business ezamanyi ana business ezamanyi mwestirandani musajja oyo yekazala bulwa agala kubanga asanyawo obufumbo obwa Mina the Queen munanga tuyongere kubanga bitabuka musajja watu ali depressed Aviator ali oppressed ali desperate musajja watu ali desperate Aviator yagaza kubanga itondira omukazi n'insonga zikyaganye munange bisonga zikyaganye bintu bikyaganye ebitambatambula biraga nti ye Mina agenda kubasiba mu essaawa yonna agenda mu ggwanga lya UK agenda wa musajja jukira mu kusooka Aviator yaiti yabifaako yange agenda okulaba nga alaba muna mananga Mina aba akyatinga bu essaawa akyatinga abeera ku ssimu n'amusooberera Botuni information itambatambula ku social media. Aviator yibwa ati wakola ki bwagamba. Ati yagenda okubeera messages zani za Mina ngezisinga chatting n'omusajja ninga ati azikipingira mu private. Ngatagala bakole ki? Tagala gundi azikole ki? Azimanyi nga bachatinga mu private. Mani nakuzina ebintu byakyukamu. Kuno kusima osobola okubala nga ochatinga n'omuntu. Mu public ne mu private. Okusettinga mu private nga muchatinga mu private nga messages gwa basokola ki okubanga osaba ngo yino wabira yingide mu simu yo nga manyi password ye gigula nga tasokola ba messages nga gwa yino okola ki okubanga oziraba musajja mukuru Aviator yafuba ona gama ti yafuba okulaba nga kola ki ayingira mu messages zibachatinganga mu private nakola ki nazisoma ng'omusajja oyo akola ki yali mu kubanga ayingira obufumu omusajja talina tamanya kyakukola ekisibu ekiri ku bintu ebyo tusagala nti oba oloope bamateeka nti nomunanga nyingirira mu maka gange wa ekyo ogwomusango sigulira nga nayo gutabula n'okutabula wali e uganda oli bwakwata ne mukazi we simanya nga akuwa nusu bisatu simanya nga nusu bibiri tebirina amakulu ebintu ebyo obula omusajja omukazi bamukutwalako nga nawe olaba ng'ogamwegese ng'otunudde oti ng'olaba nga bamukutwalako erisajja n'abagamba eriri UK erisajja lirina ssente abakazi abasinga baagala nnyo omusimbi Mina omusimbi gulabika ga gwakoze ki gwe gwamutabudde musajja watu agamba tajja kubeerawo awatali Mina e Aviator agamba ti munange waakiri afa naye ng'akoze ki ng'asigaza Aviator bavudde wala munange bano abaana bavudde wala ne mwana oyo omusajja we UK ensonga yangala okubanga kola ki azikyankala n'okubanga kola ki azitwalaganya omukyala ono amwesibyeko nnyo lwakuba ne Aviator Mina anyirira nnyo naye bannange Mina anyirira nnyo hoho ekisajja newe kimyensi bintu z'omulengera Bambi muwala alabika bulungi oba mu kiwotala oba mu ki alabika bulungi erisajja limwesibyeko ate ebisajja nga kyakweseeko nga kirina ssente kikanya kola ki kikanya kugamba kukuteka musimbi kubanga Aviator agamba yasangako kuno message nne eza ssente nga bamusindikidde ssente obukadde bwali 18 bwe Uganda ng'ekisajja kyabusindise ku ssimu yaani ya Mina Aviator bwatyo bwakola ki bwatyo bwagamba munnange ekisajja kirina ssente kiri ekiri e UK ekyagala kubanga kisanya obufumbo bwani bwa Aviator ne Mina Bambi kapo yabwe badde enyuma
nyo musajja agenda kubanga isanyawo atina bana ku social media nabo bayogiranga ebigambo bakazi batunga babazo mukazi wa musajja atunga babazo kolo mukolo it will end in tears oyo babo kubane kisanyawo bufumbo bwa bisibitegera banana nga bayogira ebigambo ku social media it will end in tears ate bana Uganda bayiga akantu wako buli muntu akolo mukolo babi nga batwali mbulavu yabwe Bata niko kwa chii, bali kwa gamatiru, endi ni tiasi. Oluka kanangatebi singa kwa chii, bitu kiyoru sometimes. Ebi yaule manema kula bobi chaganyo kwa nga kwa chii, bitu kinema kwa deba chagamba. Itu endi ni tiasi, wajia kumala miaka jiwela habili. Social media. Kade avit na imu kazi watu, na imu sajia watu, avieta ni mina. Noba kula chii, noba wongiri na anga, kakati sawa zino, bali mazika ofumbo, buli kade buwele buwe, okusana wo. Sibi yangu. Nenga munangi byebyo ebitambula tambula essaawa eno ku social media nenga basinga bagama nti obufumu ebise ebisinga bannayuganda bavugira ku NTS abasinga babuteeka nnyo mu kamera bagamba nti nebwaba Aviator babuteekanga nnyo mu kamera laavu yaabwe bagiteekanga nnyo mu kamera bannayuganda abasinga mbu balina kugamba emimu emibi balina emimu emibi nti baakabe bakola ki bye bakolimira obufumbo bwe musubscribe nga bebungi mwerafu